kwagala kutunulya ebigambo ebyo bizze byogerwa ate ebisinzira ku muntu omu gwe bayita Gashumba Frank gye yasinziddeyo mu kumantuka kwe najja nassaawo ebigambo by'ekyana ekito nga tapimyemu n'atandika okuteekawo n'amakubo agagenda okutunuulira nga ffe atuttirira ebigambo bye mbategeeza temuli mu nsonga yonna lwaki ndeeta omusaayi okuyiika wabula bitegeeza nti mufeeyo nnyo muziize omusaayi guno okusobola okuvaawo naye nagenda okitunuulira nti ebigambo bye ŋŋamba nfuuwa mulere mu ndiga mpulira ebbanga lyonna nze mbategeeza ebigambo byebimu nga nteekawo okulabula naye abavandimwe most especially Gashumba agamba nti mutegeevu asoma ebitabo bingi mu vidiyo bwassaayo n'abagamba nti nsomye ebitabo biwanvu nyira ne ntegeera amagezi nnina njagala kukutegeeza gwe mbuda tolina yadde ettondo singa wali olina amagezi wali badde otunulira kuba ki ekitono ne kikuwa entegeera nabagamba ebigambo bino mbiddamu bigenda buli kiisa eri omunalwanda specifically Gashumba Frank ng'omuvandimwe nannyini kigambo buvandimwe ebbanga lyonna watandika ekigambo kyo sisimuka ne kikuleka mabega ate gwe wajja mu kintu kirala n'obulukukira mu nsonga te yakuba mugwagwa wabwe simanyi lwaki omulenzi oyo takula era n'ekimuluma sinnaba kukitegeera ku famire era kitawe namutunuulira nendabira ddala nti muto mubujje muntegeera era bwetunuulira enkanga ziri ezavangamu ensasi zetuyita enkanja ate yo nkanja ddala efamire yammwe agamba alina ebigambo byakozesa muli baki tuli bajega abajega abasirusiru natugaa abantu abatalina amagezi ngaabo lwaki yeewuunya gavumenti okujja naye banga tetukozeeko nakimanyako ebbanga lyonna Gashumba gy'abadde n'obusirusiru bwe bwayogereddemu ekyo bayibuli kyega nti basirusiru mmwe gye musiga tebannamu esooka kuvunda oluvannyuma neekolaki n'emeruka naye Gashumba alemeddwa okuvunda amera omulundi ogw'okubiri ntegeeza ki byebigambo byejjayogera nga byakyana kito bwewabeera wakusizzaawo ebigambo by'amagezi wali badde okyuka n'oba nga ate omeruse mu meruka empya naye akyavaamu ebigambo byekyana ekitebe ekisirusiru naawe Museveni nkulaya mu nnye lya Katonda ngajjakana nadde tonnamumiza musu ne kitaawe nkugamba ebigambo bino nti okufa kwange sikulinaamu yadde okukutyamu n'ekigambo yadde n'ekimu nga bwe nkikugamba bw'oba owulira nga ddala olina amaanyi nga ne bye ŋŋamba nti byakyewusa nga muganye obitegeera nga mukyusa ebigambo bye mbagamba nti byeta genocide ndayira okufa kwange kuteekwa batuusa ku mmaze kaabe kano katabaniko kamuhoozi ebigambo ebimuvaamu n'ebigambo ebinyonyoosa abantu mugezeeko ku ssaawo mpisa E6 mututambulira twetegere mubamuwanga nga bwe tuli kyekigambo yo nti indiversity ebbanga lyonna kye mbagamba amaanyi ge twakozesa nga twegatta ku Museveni ge maanyi ge gamu ge tuteekeddwa okukozesa mu kweggyako Museveni mwakiraba nti mwe mugezezzaako okubuulukukanga era muli bangi n'otatuula ku ttemu okutunulira disputes eziri omu ggwanga lyaffe tuziggyawo zitya nga atwomeza ebiwawaatiro bwe sikuyita mbudda nkuyite ki mpulira waliwo olutalo olubalusewo wakati wa famire ya Honorable Major Haji Abdul Nadduli eruno nga luli wakati wa famire eno n'eya Frank Gashumba saako ne gurupu eyitibwa abavandimwe Frank Gashumba alumiriza famire ya Honorable Major Haji Abdul Nadduli specifically mutabani we ayitibwa Jakana Suleiman Nadduli okuba nti ayogera ebigambo ebikuma mu bantu omuliro nti yaalumiriza ati ebigambo bino bisobola okuleeta genocide mu Uganda yakoze obutambi obw'enjawulo buno nga bwogerwa okukikaatiriza era teyakomye ku butambi ne yeekwata ne yeesitula n'awaayo okwemulugunya kwe ku kitebe kya CID ekibuli CID teyaludde nayo neeyita Jakana abeere ng'abitebya Jakana ebigambo ebyo tebyazze bulungi gyali ne famire ya Honorable Major Haji Abdul Nadduli eggwanvu litutwala nga tutudde maaso gammwe okuwa ebirowoozo byaffe ne mubaako bye musengejjamu ne mugamba nti awo kulwa okusinziira ku nsonga ABCD ntutte kino ate kino nkirese ekitavunaano ebbanga lyonna nabigambo ki ebiteekeddwa okuteekebwawo mu maaso gammwe mwabatuuliriza n'okwawuliza kw'ebigambo keere nkya nti nazze wano ku lw'ensonga A oba ensonga B naki lwakindi mu maaso gammwe ebbanga lyonna tubategeeza ebigambo byebimu naye ng'ate tuteekeddwa okubisengejja butebituuka gye muli okuggyamu ebyo ebigasa ebitagasa n'oba ng'obireka ebbali
Nyori ya gama ntileke ngane namu nebi ngano ngano vikulide wamu wabula kasira kama kungule kariba katusa tulijanga mwe ngane namu nitileke ngano ngano vigenda nembo yaga walwa ilabu mbamu kule mbigambo vya fiotugeza kukubwa sumesa nga baibuti ya sumesa musabulo kwa ule bigambo che vigwani te ate bigambo che musabulo kulekao na ye ebanga lyo nambu kuminki za uteka umu mbeira ya feyobu weleze ganya ate chiteta ganyemu ntu kusoka chisukiride na buwa chite maso ga mwe unakuruwa lero nga introduction yu kubabuza kukaka santi biga bingendo kuogela bigja kubabia kugombolo lao bigamba ate vize biogerwa nga bisambaze bisula ate bisamu amaso muntu omu naluuza nti wa kitalo na yebwa ntunulira ebigambo bya Cohen byayogera nga ategeza Ssekabaka Muteesa owokubiri yamugamba nti Ssaabasajja Kabaka enkubeeri okwanga n'ettonnya ne tulaba ensisabwe zenkanya emyoyo emikwano nakwana mbiso sikudda lwa baddugavulu okwabula ne ku ludda lwa Bangereza kale mu ebyo byetwakola ntuusa okwetonda kwange gy'oli otegere nti ebigambo byenkunnyonnyola ge mazima g'olwaleero naye tusanyusa okukulaba amazima olwaleero njagala kutunuulya ebigambo ebyo bise byogerwa ate ebisinziza ku muntu omu gwe bayita Gashumba Frank gye yasinziddeyo mu kumantuka kwe najja nassaawo ebigambo by'ekyana ekito nga tapimyemu n'atandika okuteekawo n'amakubo agagenda okutunuulira nga ffe atuttirira kale nja kwebaza omusasi waffe ate era n'omuweereza waffe ebbanga lyonna Oweekitiibwa Kanka Peter Munnakinyomo ate era nga tuli mu ssoolumu olugwa mu nkola y'Obwakabaka nti ye kyekimu ku bika ata nibwo omukaaga bye tulina olwaleero ebibukadde mu ttabiro lya Bwakabaka bw'e Buganda okukakasa nti ebbanga lyonna tujja kusigala tuweerezeganya wamu kale twatta omukago gwa tontabaala nga siri kutabaala nendaba nti ate kikulu nnyo ddala mu bwaluganda awo teriiyo kimwoyo teyakakweraliikira wakati waffe naye ebbanga lyonna tujja tambulira wamu kale gavumenti bwe liba yagala kuyoola ffenna eri tuyoola lumu nemanya nti ekutta omu n'owookubiri mu nsonga gyemba ewadde obujulizi bwayo bwe buba buli kakasibwa abasigadde mu bamuwa ebirowoozo byammwe nga bitegeereka nja kubaagaliza emirembe gya Katonda emirungi mu kuwuliza episode eno tusobole okufaako ku kitutuusa gye muli ya oyo omusajja every day buli video gy'akola it's geared at mobilizing Ugandans to hate our people buli video yona gy'akola that's it its intended purpose kukunga bana Uganda batutuseko obulabe tuli bana Uganda tuli wano lwa Museveni era Museveni lwavaawo naffe tuva mu Uganda surprisingly mwana wa Haji Naduli it's shocking atenze kisingo kuntawanya bebantu obo muntu ngoye yasomako asobola kupreachinga such a message and everything remains the same nefe tuli bana Uganda nga bana Uganda abala kino nsiba nkyogera rights omuganda zaayina omugisu zaayina omulango zaayina omuteso zaayina omukiga zaayina omunyankule zaayina nange zenyina era abantu baffe tuli mubagamba kimu twetegeka okwedifendinga ekyo tikiri subject to debate we shall defend ourselves in case we are attacked bana TMO ebbanga lyonna nja kusigaza ekitiibwa gye muli ebbanga litumaze ng'ate mututaddemu obwesige newankubadde obwesige obwo ne buba bujjulo kusa tibugenda kukyusa bwesige bwange eri mwana wa muntu kubanga ebbanga lyonna omubi ate tasisikiddwa kukufuula mubi kale Bayibuli kye yasoma nti bakuba ku luyi lwe sayidi eno kyusa n'olulala oluteekeyo yali ategeeza mu kukkiriza kwa Katonda naye mu mpeereza y'ensi oli yategeeza ebigambo era ng'abisimbuliza mu Bayibuli omwo kyessaamanya nti mwe yayaayise n'aga nti ebyobufuzi kutunula mu kamwa era nga tunudde mu Bayibuli ebuyukuta egamba nti ebbaluwa gisomere mu mwoyo gwayo n'oyo agiwandiise olwaliro ebyobufuzi ebyokutunula mu kamwa njaga bategeeza ebigambo byange nti okusinza ku bigambo bya Gashumba bimugezezzaako okuwulira byali bimenyawo obutegeevu bwe naye ate n'alowooza nti atiye bwe yategeeza ffe yali amenyawo obutegeevu obwe sayidi eno n'atuuka ku elementi egamba nti ate kyewuunyisa nti mutabani wa Naduli muyivu naye ate bw'abanga yakyasobola okuvaamu ebigambo ebifaanaganako ng'ebyo kyo kimwewuunyisa mu katambi kako kennyini kemuwulidde nassaamu ebigambo ebigamba nti banywevu era beetegefu okweŋŋanga buli nsonga yonna era bwe yali ayogerezanya naye ku ssimu n'amutegeeza nti bannyinaffe ne baganda baffe bategeeza ensonga eyo tubeere ku bwerinde
okere nchana tujja kuba okwenganga omuntu yenna agezaako kwagala otumanyira oba okutulumbagana era yassaako ebigambo ebikkaatiriza nti kye balumba tebakitegeera ng'alaga nti amaanyi we gali mangi okusinziira ku bigambo ebizize bimusokebwako nga bimusiibwa ng'ate bitandikiddwa bo bennyini ne beerabira akatundu mu penal code ak'1993 akagaana ekigambo provocation naye bwe yasinziira ku bigambo ebyo ye yagamba nti era n'akyusa obuufu n'agamba nti mu famire ya Nadule mutabani we ng'obutami bazze babateekerako nti ate ffe kennyini ate ffe tulumba famire yaabwe ey'abavandimwe bakitunira okugamba nti the Manalandwa tribe eya Tusi dynasty mu bwakabaka oba mu kigambo Uganda azaayogera ebigambo bingi akatambi akaasookera ddala ke twayanukiramu Gashumba bwe yavaayo n'agamba nti bo kikira kyaggoonya mu nnyanja tugezeeko obutafaayo nnyo kubanga ate era bo bwe munnyo bw'oba otunuulidde famire z'abaganda mpitirivu ebitundu 9 mu 5 ku buli 10 teri famire ya muganda gy'otasanga munnyo ogwo ng'ategeeza ekika kyabwe eky'abatuusi okubeera nti twafumbigana nabo mu bwakabaka bw'e Buganda n'atakoma ku nsonga eyo n'ategeeza nti balirwedde nnyo okweŋŋanga buli muntu yenna oba kiyenje nga ffe ebiyenje naga nti bajja kuba balina obusobozi obwagala otuddiza titugezaako okubaako wetubalulira olutalo balina ansa nnene gituli ebigambo byonna ebuuza nga mbigatta ku bigambo bino bitegeere bulungi bwe yasituka n'agenda awaaba omusango yagenda ku saidi Kibuli n'abategeeza nti mutabani wa Nadule okusinza ku vidiyo zazaakola eyo gye nayogerako ku Ssaabasumba okufa kwe Cyprian Kizito Lwanga nengezaako okulabula abantu abo nga pate yaffe mwe tuli omusaayi ogwayikanga gw'abaganda ne mbategeeza nti ebigambo bino nti mugezezaako okuteekawo obulagajjavu era nakubira omulanga His Excellency the President ne mugamba nti ebigambo bino mbiraba ng'ebyokusaaga naye kye njagala okubategeeza nti ebbanga lyonna obulagajjavu His Excellency bwe yatunuulira mu gavumenti yoboti yateekawo ebigambo naga nti abantu abafa mu gavumenti eyo tebayinza kuba okugyako nga omukono gwa gavumenti mweguli ayo abatta n'obota akimanyiiko mpulira ne mbuuza nti ebigambo ebyo olwaliro akyabisindikira obote ku mulembe guno ye kennyini yalina okwesitukiramu n'agamba nti embeera nga bwe gwe twagirabako eri emabega teyeetaaga kuddamu kutambula mpulira nembawa way forward nembaga nti bwe mutaggyewo bigambo bino abanalwanda wonna we bali mu ggwanga Buganda baminority bamanyi we bali naye bwe mutta abantu abantu abattibwa baganda nga tusosodde eddiini ki tusosodde kirala ekyokubiri basse nnyo abasiraamu abantu banaagezaako okukyawa gavumenti batuuka ku elementi eyo balinze omuntu omu nga sipaaka ye kennyini ya His Excellency the President omuganda omwadde mwafe abaganda we bali temumanyi bunyivu buli era bumiddwa kutya naye nagendo kitunuulira nti ebigambo bye ŋŋamba nfuuwa mulere mu ndiga ebbanga lyonna nze mbategeeza ebigambo bye bimu nga nteekawo okulabula naye abavandimwe most especially Gashumba agamba nti mutegeevu asoma ebitabo bingi mu vidiyo bwassaayo n'abagamba nti nsomye ebitabo biwanvu nyira ne ntegeera amagezi nnina njagala kutegeeza gwe mbuda tolina yadde ettondo singa wali olina amagezi wali badde otunulirako ekyo ekitono ne kikuwa entegeera naye bw'oba olemeddwa okwawula kiki ekituufu ekiteekeddwa okukolebwa nga byenjogerako ate watiikawo omusango n'ogamba naye ate mmwe muliredde nnyo ffe ffe ab'okuyiwa omusaayi nga ffe abaganda byebigambo bya Gashumba ebigambo bye mbategeeza temuli mu nsonga yonna lwaki ndeeta omusaayi okuyiika wabula bitegeeza nti mufeeyo nnyo muziize omusaayi guno okusobola okuvaawo ne tuwa ensonga Gashumba bwe yavuddeyo yakolagana ne CID Kibuli naggulawo omusanku Jakana Nadule naye ekyasinga okunneewuunyisa kiri kimu yateekawo omusango n'abagamba nti nkumakuma genocide era nateekawo insult eri abanalwanda ng'eggwanga eryokka ate ekyoku vidiyo gyonna gye njogerako njogera ku banalwanda abaffe ebigambo ne mmanya nti tewaliwo buzibu kubanga mu mateeka post office rule ekugamba etya nti message weeyise kakasa nti naawe ayanukula message eyo ogiyisa mu nsonga yemu namuddamu ku WhatsApp ne mugamba nti nsonga ki nanga nti mbadde nkwetaaga baako waabidde wano omusango gw'okuba nti olina program gye wakola ku TMO ezitali zimu oba ezitali bbiri n'olaga nti ate ebigambo by'oyogera bireeta insult okozingibwa ng'eva mu bigambo byo n'okuteekawo ekigambo kya genocide mu ggwanga Uganda olw'obusosoze bwo mu baamawanga specifically ng'oyogera ku bannalwanda
atenga video ya Gashumbe Mabega yalaga nti bagenda kugula wo musango ogumpa wabira ku nsonga eyo ne muganti olondanga balungi berere abalina ku magezi agasobola ko wabira musango gutegerekeka mu video ezange njagala Gashumba nga byatiddewo busente bwe addemu atekewo sente zezimu nze nja kubisamu koko emirundi ebiri kitange wakira natonda ettaka andage ku video egamba ekigambo genocide mu bantu abo ajiteke wawo nga tanina mantuka kwogera bitajjansa ekyokubiri ku kyo aveyo atunulidde episode era ajanjulire bannayuganda bwe kikwatako agezeeko okunnyonnyola butya bwe ngenda okuleeta insult eri abanalwanda nga ndagira abaganda bagende bayokya abantu abo gye bali mu mayumba gaabwe nakyakinterewaawo kakati eno kamugira bwankubire bwaweereza message ezo nzisomamu ne mwanukula nti ompise lwakubiri nja kusobola kulwakutaano okujja gy'oli bwamala otutegenanga nti ebigambo byogedde birungi nnyo olwokutaano olwo lwa lulungi nnyo nja kukulindirira bulungi ojje tusule mu nsonga zino naye bakuwabira omusango guno naye kubira TMO kankaka twamutegeezezza biki byovunaanibwa yakubuulire ne mmanya nti ate ne mu Uganda era ne polisi tetulina abajega abangi mwebali nze gw'owerezza mu meseji nze gw'obuuze lwaki ondifaalinga ku muntu omulala atalina nsonga ekwatagana ku nsonga n'ebigambo byenjogera ye wa kamera akwata bukwasi kiki kifaananyi bwe bigambo nti bireeta obuzibu njagala okufaayimu ekeesi yo ngaekwatagana kujjakana Nadduli mu sekendi za 30 yali amaze osisimulamu ebigambo ebyo byansindikidde nawalirizibwa ne mukubira essimu ne mubuuza lwaki onsindikidde information ng'empita ate oluvannyuma n'ogisiimuulamu najja ntya ne ku muntu gw'ositegeera teyannyanukula n'abireka awo naye nsazeewo okuyita ku mukuto guno ntegeeze Mugira Enoka nti Frank Gashumba bwe yaleeta omusango ekibuli nga gwagala okumpa waabira njagala kukusomesa ku mateeka ogatege n'ebbanga ly'omaze mu poliisi osobola okugobera ebigambo ebyo n'omanya butya bwe tuwaaba emisango njagala kukwanukulira wano ntegeere bulungi nga sinnatuuka ku Gashumba omujagalavu nkutegeeza nti sirina musango gwonna gwe muteekeddwa kunvunaana mu mateeka gammwe ogutali mu capital offense guninako guyinza guyinza kundeeta ku poliisi kibuli ekyo kimu ekyokubiri ku kyo mu mateeka mpandiikibwa ebbaluwa entegeeza ku ebyo nti waliwo ensonga ABCD gye nnakunnyonnyola n'ogaana ate gwe okumbuulira lwaki mumpita nenzija mbitegeera ate luvannyuma ku katambi ka Gashumba nga amaze okukakola naye ekintu kyangu bwe kiti mu vidiyo ze tukoze ku TMO ebbanga lyonna tugenda mu vidiyo bammeka simanyi na muwendo naye amakulu nti njagala mugyemu ebigambo bye mwekuusaako bye mugamba nti bijja kuleeta genocide ebisinga ebya Gashumba byayogera n'ebyo bye ngenda obategeeza His Excellency President byayogedde eri Abaganda gye tuli ne ku episode ze tukola bigambo byajjakana Nadduli bya His Excellency President oba bya Gashumba bwe tuwa comparison biki ebiyinza okuleeta genocide mu ggwanga Uganda nammwe mweyawulirewo nkutegeeza Mugira Enoka wantegeeza nti oli CID officer njagala owandiikire gwe tuyita Attorney General omuwoleza wa gavumenti omukulu omulage ne ku bujulizi obwe musaze mu episode zonna eza kankaka teri n'emu ejja kuva ku TMO ate era nkiddamu n'okusaba mu maaso gange nti kankaka tewabaawo vidiyo yonna gy'osiimuula n'eyo gye wali oteese nkusaba ogisseeyo ng'olaba nti yali yogera ku kigambo omunnalwanda njagala basalemu obugambo babuntereyo babwe IAG agezeeko okufayiringa fayiro agisindike mu High Court ng'alaga obujulizi obwo kkooti y'empandiikire butereevu nzije neewozeko ku bigambo ebyo bye nnassaayo ebireeta genocide mu ggwanga Uganda mpulira babindage nja situka ngende ku kkooti nga seetaaze yenna anampolereza ntule mu musango ogwo bandage naye bakitegeere nti balina okubuulira ne bannayuganda omusango gwe banjula oguleeta genocide gwe guliwa Gashumba gwayogerako ne Mugira gwe yankubirako essimu Enoka ng'ali wansi w'ebiragiro bya Biiru mukamaawe antegeeze bulungi nti ebigambo bino byaleeta obujagalavu ebisinga ku bya His Excellency President okujerega Abaganda ebisinga ku bya Gashumba okukerenja n'atutegeeza nti temuzannya ku kigoonya nga kiri muki kino muzannya ku kiira kyaggoonya ate tulimu nnyo mu ggwanga Buganda tewali gwe tutali era zzemu episode ye n'abategeeza abanalwanda bonna nga abakoowoola okubalaga nti ddala muteekeddwa okubeera rede lwe tugenda mu lutalo tutyaina gye tugenda wano we tuli wewo nanyumye n'akagero kannazeekongolera jjajjawe baali bajja ne batuuka ku nsonga y'empologoma nga tebakyaina gye badda ne baddayo bajja balya ne gye bagenda mu maaso ejja kubalya ng'ategeezaamu ekintu kimu
nti webali olwayo tekyali kubaako abaseseetula webali banywevu emmundu balina solida ekigambo ekyo njagala okubategeeza bana TMO nga ntegeeza lwomu ne Mugira nga sinadda kwono omwana omuto mu birowoozo gashumba simanyi lwaki omulenzi oyo takula era n'ekimuluma sinaba kukitegeera ku famire era bwe ndikitegeera ndigezaako kibategeeza naye bye mmanyiko ebitono ebikwatagana ku gashumba saagala mbisse mu episode eno njaga bissa mu counterpart ng'agezezaako okwanukula alaga abantu wawe nkozingira genocide mu bigambo bye njogera mpulira ninze ekiwandiiko ekyo okuva ku Kibuli kiwandike nga chief since the wa IGP atone jeno nga wandikidde kooti etekeo kooti summons era serving nsobola okugenda mu kooti okuwoza tubadde n'obuzibu bumu abantu mu ggwanga babadde bawuliza ebbanga lyonna nga bawandiikibwa ne bakubibwa amasimu bagenda ku poliisi okweyanjo ne ku nsonga ebye bayisizza naye kyannaku mu mateeka agaffe agatakula mu ggwanga Uganda omuntu okutuuka ye ate bakwata mukwate ne bamuggalira kituwadde enkiko ennene bangi bafiridde mu buduukulu nga bali mu opposition abalaba bakwatiddwa olw'ensonga nga ezimujjakana nadu zaateekawo oba TMO zessaawo mu kugezaako okulabula ne baga nti twetaaga kulabulwa okwo oyo azuukusa abantu mu muggalire bangi bakubiddwa ebiyiso bingi ne bafa ekyo tebakimanyi bameka bafiridde mu makomera naye ng'ate kanyamunyu ng'atasse omuntu ne mussaawo okugamba okuteekawo okuteesa paka n'abanga afuluma ne bamusiba emyaka esatu abalaba basiba emyaka ena ne bateebwa abo bo be batasse baana b'abantu yali wante webale nnyo yatta omuntu n'awaayo ente kakati wano jakana Naduli bw'ajja ate aleeta genocide ninze ekiwandiiko ekyo nja kusobola okukyenganga nga nyimiridde mu kkooti amateeka saagenda kusoma mateeka kudda kakuba mapeera kyaba bannavumala okugasoma bampa obukugu bw'okuba amaki bampa bukugu bwa bbaluwa obugamba nti osobola okuwoza nize okwenganga ensonga eyo naye gashumba singa eneekulema nenkuwawaabira nange nkakasa nti ojja sesema ku musaayi kubanga ebindimu mu mugongo gwo ku biki byobadde ojjaokola seetaago nsoke kubanga ojja kuleeteate ekisinga ku genocide gwe ky'oyogerako ky'otannaba kutegeera ate n'amaanyi g'oyogereramu gaakyana kito ebigambo bino bayibuli ebisomaga nti si kyoyo ayaayaana yadde oyadduka n'okukifuna bula kya mukama katonda oyo asaasira era awonye gashumba ebigambo bye nnakutegeeza mu episode eyayita nakugamba nti wagamba muli kikira kya ggoonya n'ossaawo n'amaanyi mangi mu episode eyasookera ddala eyali ekwanukula enteekateeka si yammwe enteekateeka ya katonda lwaki mwetwala okuba imoto nti muli bakuwangala ebbanga ddene mu ggwanga Uganda ne mbasaba nti musseewo ebituufu ebiteekeddwa okukolebwa nakugamba ebigambo bino njagala nnonde mu bisatu ntuke ku nsonga lwaki owaaba omusango ate n'otuuka mu mbeera eyo n'otuuka n'okumunyonyosa famire yaffe ku leve eyo bw'oyogeddeko nabagamba ebigambo bino mbiddamu bigenda buli kiisa eri omunalwanda specifically gashumba Frank ng'omuvandimwe nannyini kigambo buvandimwe ebbanga lyonna watandika ekigambo kyo sisimuka ne kikuleka mabega ate gwe wajja mu kintu kirala n'obulukukira mu nsonga te yakuba mugwagwa wavu naye ng'ekigambo sisimuka kiwassaawo ebigambo bingi bizze ndabawo naye ng'ate wali osaana kuba kkojja abeera mu bisenge nkubuulirira abaana abawala oba abaana abalenzi kubanga obuwemu bw'otekka mu kampu mu public tebugwanidde ku vidiyo bungi obutambi bwombulabye ng'ebigambo byogera tebijjansa naye simanyi wawe walakira n'ate n'ogamba nti oyinza okukyusa omudumu ogwo okutunuza enju ya famire ya Naduli nkakasa nti kyenjagala obategeeza mwenna abali mu ggwanga Uganda teri mukulembeze ali mu ggwanga Uganda nkiddamu teriiwaaliwo mu kigambo ggwanga Uganda ng'osaaviiza okuweza emyaka musanvu gwe sinaako data kukwatako naye ebbanga lyonna mbadde sijja wano kutomera butomezi kubanga mmanyi omuntu oyo wabula tutunuulira ensonga ne tuzoogerako okusinziza oli mwajjidde ne twanukula y'ensonga lwaki TMO mu mpeereza yaayo esooka kukuteerawo katambi ako kwe tugenda otutambulira naawe tutoke tusseewo ebituufu byebiteekeddwa okukolebwa eyo yenkola sirumba muntu kuba njagala okwogera aa ate era seetaaga kubaako gwe ntomera nga tannalumba oli yagamba nti ebibyo newe bitwakadde nga bendere myefu mu bbanga bitukuzibwa ng'omuzakulu obutuukirivu kale okwenenya kuyitiddwa limu omwala w'omuntu mugezeewo okussaayo ebigambo ebireetewo omwoyo gwamu okugamba emitoowaze gashumba ekyo kiri bw'olumba nze jakana Naduli nyagala ontegeeza ebigambo ebyo nzeeyo ku nsonga ebagamba nti abavandimwe nagamba gashumba ebigambo bimeka bye njagala okutoolamu namugamba nti amaanyi ozze na maanyi n'olaga nti muli sipiriya
nempulireti nga kunyiri olugamba nti sicho ya yayana yadu yadu kano kuchifuno huo kwangu ya chikuati wabla cha mkama katono ya asasida Bible kwa chisoma na yu watutegeza muli chikira chagonya munyanja walio chitege dekonti ya viku rabio namu government ya his excellency president miaka asa tumwena jafugi deguanga Uganda muspiri yoli tejia kuzisiza mwa manjige bibigambo bibimu ilani mkutu kwegumu na agendo kuda kumbigambo bibimu agendo kuita wabula chibuliche mkoze atate kwa chiba diza magezi nobufu na mkutilawe bigambo binu neganti gashumba akagero kano kari kari mfe kwa kasa mpifo kenye gara mkudize yo bongo bubwa nilu jebuzi manga tukujia wansawu o jengo baba buke bibino jengo oteki ila mpora pifo tuwa ino lugero tuwa inga tusuma duwa iluwa wanfudu wanfudu ne wachibe olugendo la bubali batamburanga luwa iluwa mvu mbagezeko tuneba ninako jeba denga balaga ebanga lyo nempu kujeba ingidamu chichiche bakoleyo ngate badda na ye wachibe yali achimanyi nti mugezi gwenda banga gashumba olwa ile wachibe olwa lero bisera bino yategeza wanfudu nti tugende na fetu ingile munde eyo tutunuliba ninafa bali bayizoko bayina byebalya bebata tutegeza fe wanfudu namuga nti nkuli dera wachibe yogete ebigambo nga birungi neto ninapima mu bigambo kiwo biteeka kubanga bongo bote busengeje wachibe na nyiga namugambo ngambo tebu wanfudu atasona kuduka ambirizo nanga nkusinga no kuduka namuga tufa kusinga kuduka tufa ku bigambo bya amagezi bipa mu kwe ngabiso tuteeka maso omanyibwe ne 10 nga wanfudu mukusoba kwange lwachi mpangala ebanga gwanvu wachibe osobola kuwangala nga wanfudu gwe mpangala namugamba siki ekikulu olwaire onza asobola kukutaasa namugamba nti olina bw'osobola kuntaasa kankutegeze butya bwe nkutaasa mpulira wachibe namugamba nti byogere mbiwulire wanfudu yagamba ebigambo wachibe byebino byenjaga tutegeeza gashumba Frank nga tonnajagala kifuba oyigena okusiba amapeesa mpulira yamugamba nti tunuulira nnyo empuku gye tugenda okuyingiramu lwaki ebigere by'abaganda baffe tuzza okulondoola byonna ebirabika biyingira buyingizi naye ebifuluma tetubikola ki tetubiraba njagala kubuuza baabali eyo manyi kiki baliko wachibe naga nti wayi sokulike ambo nange ndaba ebigere biyingira ate ebifuluma tebikola ki namuga nti kati gogenda eri ku mulyango olabe gye gufulumira olabe eri byagguka wachiba agendo tutuka yo kuzembe yamuga nti tuve wano kubanga ebigere tusabe je bifulumira bate ko kubanga bwenda bi wango nga ateze ku mulyango buli afuna kuludda luli ne bamuganya ku deno mpulira yamuga nti mbadde kutegeze ebigambo bya magezi gashumba ebigambo bino bidda joli na kugamba nti obukerembezo lwairo his excellency bwaina bwa miaka 30 mwemeka kati ekisanja kino bwakimala ko tugenda myaka 40 abadde nga gijjudde naye buli kawonvu n'akagake mutuisizzaamu specifically eggwanga ly'abaganda mwekise nnyo mukisere kisigaddeyo mugezeko okuzimba omukwano njakana oŋŋamba bagezeeko okuzimba ki omukwano mpulira kubanga ndayire mu nnyo lya Katonda abaganda bwe tuyita nkuuka nga bategedde butya bwe bayinza okulwanyisa eggwanga lyammwe temugenda kusigalawo specifically nga bwe mulaba eggwanga ly'abalango n'abacyoli bwe lyali naye tugezezzaako okussaawo ebigambo ebibalabula ne mukyusa ebigambo ebyo ne mugamba nti ffe tubalemesa omugaati bwe mubadde mumanyi nga gwakubulukukira mu myaka 5 ate oluvannyuma ne muteekako emyaka 10 nemulaga nti ate muli bamaanyi nnyo nga muteekeddwa kulinnyira bamawanga basigalidde abatali baganda bokka n'abasigadde muzze mubagezaako bayisaamu amaaso gashumba nakubuuza ebigambo byo ne nkugamba nti Museveni yayita abasoga naga nti entegeera yaabwe bategeera ku myaka 45 of recent ne nkuddemu akagamba ako mu vidiyo nga kwebuli ku YouTube nabaga nti nakola ensobi bategeera ku myaka 75 mpulira eggwanga lya provoking mune mbabuuza mu constitution temulimu yonna wewera his excellency buyinza bwonna ya the fountain of honors act wemuwera buyinza kuvuma mawanga gakulembera mpulira naye nabuuza ekibuuzo nti his excellency the president yeyambye maanyi gali mu constitution gamugamba nti talina buyinza bwonna ku muntu yenna bw'asobola kumuggalira ng'ali mubukulembeze nga kyekibatta ng'alina kufiira mubukulembeze oba okkeera enkya mukyuse tuteya zi pulaani etuke mu 100 years plan ng'akimanyi agenda okuddako musaayi gwe gwa kinnalwanda mpulira ekibuuzo ekyo kikulu mbuuze ebbanga lyonna ani ku mmwe yategeka embeera y'ensi bw'egenda okutambula nobo teyamanya bigambo naye mukusembayo yejjusa
Museveni joli abalamu yakavamu ebigambo ebigamba nti abaganda bakozesa ebigambo nga tebabitegeera era n'ekigambo wankaaki tebamanyi gye kyava naye n'alaga nti bwe yali assaawo obwakabaka bwaffe buno yabussaawo mu anga egamba nti basobola okugamba nti batunula ebintu bino ebyali batabitegeera bagezeeko bissa mu bufu abw'abantu bategeera nawo gye basinziira ne mbuuza nti omunalwanda nga ye yategeeza obuganda naki kye twava obuufu obwo yetamanyanga nti eggwanga buganda spiritually ebyaffe bitambulira myoyo teriiwo kawonvu n'aka g'emyaka 821 gye tumaze nga mmwe mutegeera okuva ku Ssekabaka Kintu gye tuwangaalidde wano nga mwazimbawo n'ebyafaayo ebigamba nti buganda naffe tugamba nti tuli bannansangwa naye ebitabo bigamba nti twava Cameroon nababuuza bwe tuba twava Cameroon lwaki twogera Lucameroon wano era mutubuulire eggwanga ki lye twasanga wano eryaliteekeddwa okuba nga lyogera olulimi oluganda olutali lwaffe baganda lwemwatwala naye njagala okubategeeza n'okuteekawo obukaka mu mbeera yange ey'obuweereza n'okubabuuza ebibuuzo byemu ebbanga lyonna bye mbabuuza His Excellency avuddeyo ku bintu bingi n'agamba nti buganda teyina buyinza kugatta mawanga ga Ssaabanyala Ssaabaluuli Ssaabakooki n'abalinga abo era NRM bwe yayingira mu nsiko yafaayo nnyo okujja ng'ezze kusattulula bino buli muntu mbuzi edde ku nkondo yaayo nabuuza ebigambo bye bimu nti Museveni talina buyinza ku ndagaano ya lwenda yonna talina buyinza ku ndagaano y1955 talina buyinza ku ndagaano y1977 talina buyinza ku ndagaano y1975 talina buyinza ku ndagaano y1992 gye tuyita Orderly Council talina buyinza ku ndagaano yonna eri mabega wa kigambo 1962 obukulembeze bw'ekigambo ggwanga Uganda wekitandikira naye bw'aba ayagala kusattulula biri abaganda tulindiridde mu mateeka toyinza kuzzayo Ssaabaluuli Ssaabanyala Ssaabakooki n'oleka eggwanga buganda nga lyesibaza mu kigambo Uganda naffe tuli ba penalty y'emu bwe tugenda oyita baga nti naffe twagala obbajjayo ne mbawo ekyokulabirako ne mbaga nti European Union eno Bungereza yagiddukamu ye kisoboka kukolebwa Bungereza Buganda ye tasobola kudduka mukago gwetalinaako nawadde endagaano etugatta nga ffe abamawanga Museveni 13 oba temwagala kuyiga Bayibuli egambye nti akyawa okubuulira era akyawa n'okumanya n'omutima gw'ebbanga lyonna gumuwandiikiddwa kubanga gwa nsolo lwaki mufuuse bwa wansolo eri eggwanga Buganda ne mufuuke bwa wansolo eggwanga Uganda n'abantu abalituddemu tunoonya kutereeza so si kussaawo mbeberezi ereeta buzibu ate bwamawanga kuddamu kutunula mu mbeera yakwesooka na kwefumita mafumu His Excellence of recent ayawandiika ekitabo kye ekyakatondoozi n'avamu ebigambo ebigamba nti tuwandise dictionary eno eyakatondoozi nga tuyinza okukitunula bigambo byekinankole bisinga ebigambo by'abaganda mu kuwandiika embuda nenneebuuza omunalwanda ate ebigambo ki ebizingira mu ggwanga lino n'oŋŋamba nti gwe okirimi ng'oli munankole ebbanga n'ebigambo byagala okussawo ate ebyonoona bwonoonye mawanga lwaki tevaamu bigambo bizimba ng'omukulembeze w'eggwanga ne weewala okuba ekipapula n'otagenda kujjawo kusasawo nsatta yakugezaako kumanyira bantu bwe batyo ebyobufuzi nkugamba ebigambo byeggamba nga sikulinaamu kisa kubanga otuga nti byakutunula mu kamwa era ng'engeri gy'ojjiddemu ngeri gy'otulinnyiriramu tulina kukwanukula mu nnyanukula y'emu gashumba ebyo tannabiraba kutegeeza ku muvandimwe munnaabwe kubanga nti abaye mutabani wa Hajji kyagamba kyekino Bayibuli kyaga nti gwe nawa amagezi namuwa birungi byonna mashumba olakinga amagezi mangi ebitabo by'osoma essimayo b'osoma byakulwala kawumpuli oba byogera ku ndwadde nga simanyi ndwadde kyekuluma naye ate mu sekoje nkulaba nti oli tulapsed entegera yonto n'ovamu ebigambo ebigamba nadduli ne mutabani we nti ebigambo byetwogera bireeta genocide tonnabatunula ebigambo bya His Excellency the President kubyekenneenya nti omukulembeze ddala agwanidde fulumya ebigambo ebyo abaffe okutta kw'abantu okuzze kuttibwa Ssejjakana Nadduli abatta mulembe gwa His Excellency the President gwennyini nabassaawo ekikulabirako ekya Nabukadoneza obujeemu bwe bw'ataafaayo biki ebyaddirira obwakabaka bwamuggibwako naawe Museveni nkulaye mu nnyo lya Katonda nga Jjakana Nadduli tonnamumiza musu ne kitaawe nkugamba ebigambo bino nti okufa kwange sikulinaamu yadde okukutyamu n'ekigambo yadde n'ekimu nga bwe nkikugamba bw'oba owulira nga ddala olina amaanyi nga ne bye ŋŋamba nti byakyewussa nga mugaanye obitegeera nga mukyusa ebigambo bye mbagamba nti byeta genocide ndayira okufa kwange kuteekwa batuusa ku mmaze kaabe kano katabaniko kamuhoozi ebigambo ebimuvaamu n'ebigambo ebinyonyoosa abantu mugezeeko kussaawo mpisa E6 mutambulira twetegere mbamwanga nga bwe tuli kye kigambo nti in diversity ebbanga lyonna kye mbagamba
mpulira tuzewe kigambo federal system lwaki mwagala obuyinza bungi ne mwagala mbuse mbifuba vya mwune mikono jamu niye nga atite mwine magezi gasobola kuwanira kintu ekyo mpulira mba waku magezi nubate geze vigambo gashyomba ovemu obujagala vubwe chane ekito kwa nalinkula episode yoni napagambe vigambe mba denjagala utuka kebi sato nengamba gashyomba buja kere ncha nga musebe ni wazi atu isamwe vigambi atu isamwe vivi nempele za administration yibu weba dembi specifically ili haba ganda no dako na mwanga basigalide nechi gambo che mwatu neo cha atu dynasty che mwaga no tambuli za amwe vigambo vya mwe nga favor subjects for ever since nga mwe babita abakungu buja kere ncho muganda kwa atuobu yenza gashumba nga mwe ingina mwaluali do abana bafeje bafira abatalina akobotene na kubuuza nti abafa bafachi nga malwaire bugaliyo nabana bobafa mugwanga linonga batte banji ne batachitulira nga chikuru ne muita mumbera yokusamira nokole ebintu bitajjanza abantu bawunikwe mpolira omuganda bwali genda okujja bwagenda okwata mwateke ba doctors malwali aka episode nkakudiramu nga bwe kakola chi nga bwe kali no muganda just kwata abantu bebamu abasem malwali yonga bebasa kubanga lwogenda mu government agency omukuru abamu na Rwanda ne muteka we kikokoro ne muteka ko munankole kutusobola okulaba nenge mabegawe ate mu na Rwanda mpolira ajja kwata abantu bebamunga mu Museveni amazo kuvako aingiza abaganda banji mmalwaliro naye kye nagamba kye njagala we wazi lwaki mbaga tudde mu tuzimba omukwano omuna Rwanda ye nate lyage nakudda mu kulwalya mmalwaliro ago kubanga naye bwana alagira ababenti buli muna Rwanda gola banga wanyindo mpamvu amanya bagitumye banji nogeza ko gamanti bazaddwa nti mama yali muna Rwanda kitange yali muganda tebajja bitunulira bagenda kuba kuba empisezi batte mmalwaliro ago lwambera ya muje mutaddewo je mutagenda kulongosa mugenda chikola mutegwe gashumba ogenda kuba luddawo bajja baku bempisezi batta mufanagane kole yabuza nti ngo bugere obuyingira obufuluma nga sibulaba buli munalwa lige no kizo nti boyingira malwali mu gwanga Uganda todda teri agenda kudda mu kulwalira mu ddwaye mujja fira mbiralo number 2 nakunyonyola ebigambo bino Buganda twalwana ne mu 7 tulwani emyaka 30 mwe na tubanje ebigambo byaffe n'ebintu bye tubanja byaffe authority ne properties zaffe nabuuza nti waliwo mukwano wakati wa Buganda ne central government bible kyebuuza nti banjo tambula byo kujja konga baagalanye nemba ganti bo tubanjize ebintu ebyo okusasula kwa Baganda ni mtu nzo tula banga aba gwego nyu fira batategeera naye muganda mutufu yeto tachibenga tuna chikenenya ndusu omuganda bo alinyigo kubanje ebibye amanyi ge twakosanga twega tatu mu 7 ge manyi ge gamwe take dog causes mukwejja ko mu 7 mwachi labanti mwa mugezi zako okubuluka ngira muri banji olwaliyo nobuinza mukutte bungi tuline mundu naye milioni ya 30 munyo balwaliyo tuli ya milioni ya 40 mmeka abaji asibe tunya tituweza na kakadde kalamba temuinza kumala ko na bantu abo bagenda kweta bika kuanda goba bantu mmwe ebyo bimwagala mpolira gashumba nakubuze kibuze ekyo njagalo kyanukule ebigambo enagamba bebeta genocide njagalo tegeza abantu bonno bategeze nti bigambo episode y'omwana z'abadde ayogerako ebigambo bita genocide bye bino mpolira okusinga ebikolwa bya mu bimututuusaako ebigambo ebibavaamu byo tebireeta genocide gogamba tuli kikira kya gona temutuzanyirako era tuli munnyo tebireeta genocide kunyiza baganda si provocation mu gundi eji yawo ekyokulabirako nti ne mu bwakabaka naye mu nyumba ennene ekiyita mu nyumba ennene ya Buganda bali na mwanyanda jebali era kitabo na mtu nuli anenda bya dalanti mutomu buje muntegeera era bo tunulire enkanga zileza banga mwesa sizi tuita enkanja ate yo nkanja dala mbulira kubanga obutobo mu bulamu ne bidwo kugamba nti musobwa okufuka singa mulobe ebintu ebiri foreseeable ebisobola okudda ko oluvannyuma lwa mmwe omukwano gubalimi okuzimba ate mukyazimba obukyayi abalabula ate ngaali mu pate yennyini nempaga nti kube tukuttefu tukwate kkubo lino aleta genocide kubanga muku sensimbi muli abanga ne mundu weziri mpolira ebigambo bino wekitiibwa Mutesa bitegeeza Obote nga bali mu lukuŋŋaana nga maze okuwaŋŋangusibwa n'agamba nti mbujagalavu bwa wekitiibwa Obote nga pulezidenti tamanyi magye ki kyegategeeza era tamanyi bannamagye nakuuma magye ge naye ebikolwa Obote byakola mu magye
ajja kulowooza ekyennyumi kyabyo nti obunyiivu bwange nze nalagidde amagye ago gagezeeko okumulumbagana. Obote teyategeeza ku Amini kujja kulumba Obote. Naye nga Mutesa teyategeeza Amini kujja kulumba Obote. Mayisa ge gaali amabi. Njagala kubuuza His Excellency the President, wakimanyako ddi nti buli ali mu magye wuwo ensi nga yeevunguludde ebiragiro byo bikoma lunaku olwo, n'abo abali mu magye balina amawanga gaabwe, wano ekikolwa kye mwakola nga kyayita mu Oweekitiibwa Kagame, nkiddamu ebbanga lyonna era nkyogedde, bwe mwali muva mu nsiko, ekitabo kitange kyawandiise kiraga obuufu bwe bumu. Kagame yaleeta ekiteeso ekigamba kitya nti Abaganda bwe tulinabo mu lutalo bangi okukamala nga batuweza amagye mangi, ate tuli ba minority nga ffe Abannalwanda mu bantu bano mu ggwanga mwe tuli. Naye tugenda kufuluma mu lutalo luno tufulume ebweru ng'ate be batusinga obungi n'abali mu magye batusinga obungi, obukulembeze bwaffe tebusobola kunogawo ng'abanya amagye agasinga obungi muli mu Baganda be tuwaana nabo, ate bategeera entalo n'ebyobufuzi mu ggwanga Uganda. Kagame yaleeta ebigambo bino n'abiteeka mu CSC mu biseera biri, kaakati olwaye gwe bayita His Excellency the President n'amuwa amagezi nti bwe tufuluma olutalo tugezeeko tutunuulira ebintu bino nga tugenda kukola ki, Abaganda tubaggulirewo era entalo zigenda okulwanagana nabo basobole okukendezebwa mu magye, tusigaze majority nga ennene yaffe abali mu magye, tuyingize abaana baffe ne education system tusobole okubaggalira. Bwe bafuluma ebweru ekyakolebwa kye kino, olutalo lwali e Kapera Byungu lwe bassaawo nti Wakoni lwakulwana mu magye, n'entegeerayo gwali eyo, njagala otyawula ekigambo kino. Museveni nga lwana olutalo lwa 1896 emyaka etaano ng'ali mu nsiko n'awangula force ya gavumenti ng'asobola okugiweerako, yali tasobola kulemwa lutalo lwa Kkooni luli kutwala myaka abiri. Lwalimu ekigendererwa kya kutta Baganda, bangi baagenda badde batunde mu nnamba z'abaana baffe Baganda baffe ezaakomangawo zaali zisoma biki, baana Baganda kendezebwa mu magye eyawa amagezi yali ani? Abaganda tetutegeera, tutuna butunuzi. Akaseera bwe kalituuka obunyiivu obwo nawa ekyokulabirako His Excellency the President mugambe ebigambo bino 1797 obwakabaka bwa France bwali buyimiriddewo, ebbanga lyonna waaliwo omutuuze omu ate era ngaali mukuukuutivu gwe bali bayita Count Mirabeau. Yagezangako okubanga ayimiridde wakati wa gavumenti ebbiri ng'ali ku lw'abantu n'okutegeeza ennyo gavumenti ye ya Ssaabasajja Kabaka nti ebikolwa biri si bituufu. Naye ekyasinga okunyiiza abantu kyatwala akabanga kawanvu eyo, abantu bagamba ki mu gavumenti ye biki ebiteekeddwa okukolebwa bikyukemu, bisobola okutunuuliza abantu buno mu bufu n'eggwanga okutambuliramu nga litegeerekeka. Count Mirabeau yagezanga okumyawo n'abagamba nti njagala kutegeeza Ssaabasajja Kabaka gwe ntegeeza wa France nti ebikola tukola mu bantu baffe banyiivu okukamala, ne gurufu gye balina si nnyangu ya kwozaawo essaawa zino, bwe bali tusitukiramu tetugenda kugezaako kuyimirizaawo ekitiibwa kya France nga kyogera ku nnono yaffe n'obuufu bwaffe. Count Mirabeau bamulaba ng'ali mu kubejjagala asaaga obuki? Obusaazi. Akaseera ne kayitawo nga Kabaka w'16 ebintu byazimbye n'obukyayi bw'atadde mu baamawanga bali mu France baawulira nga batuuse ku mmaze, ne baddayo mu bitabo by'abawandiisi abaali abakuukuutivu ne batandika okusoma ebitabo bya Rossio, ne basoma ekitabo kya Montesquieu, ne basoma ekitabo kya Voltaire. Byali ebitabo bimeka? Bisatu. Ne batuwa ne bagamba tujja singa tutwala ekitabo kino ekya Montesquieu ne Voltaire yatuwa enkola esobola okuggyawo gavumenti zino nga tuggyawo Bwakabaka be bannanyi kigambo federal system. Ebitabo bye baabisoma byebigambo bye ntegeeza batulize era Baganda bannange, baategera ki ekyokukola. Naye Count Mirabeau yayimirira n'agamba ng'ali katandaka ak'okufa naga nti Carlo is the last rags of the French monarchy, yali ategeeza ki nti wentudde ku deathbed yange eno ngenda okufa n'ebisimula bya Bufalansa byonna, Obwakabaka bugenda kuva oluvannyuma lwange, tiwali agenda sigalawo ng'ayogera ku kigambo Bwakabaka. Count Mirabeau bwafa 1902 Kabaka Lewis the 16th bamugirotoninga bamutemako mutwe ne bagusuula ebbali. Njagala okubuuza mupa mwaka 1792 okutuuka olwaleero France teyagala kigambo kyonna kyogera ku kigambo Bwakabaka. Pulezidenti tebaliiyo? Gyebali. Obwakabaka bwafa tebakyalina bika?
mpoliza nafi wano tubategeeza ebigambo byebimu muntu ali mu kifaananyi ekyo n'ekitange ebbanga lyonna nti ye count mirabu agezaako tuna ekigambo NRM ne pen points program bwe twajja nazo lwaki zituukidde wakati naye si bulabe twagala tulongoose emigongo gyaffe esobole okulema okusingala abantu beebamu abali ku mirembe gy'obote amini n'abasigalidde bwe baali beeyisa ebikolwa ndaba bikomawo yakubuuza jakana okusinziira ku katambi akalabikidde ku mukutu gwa Facebook ogwa Frank Gashumba ye kennyini efamiry yammwe agamba alina ebigambo byakozesa muli baki tuli bajega abajega abasirusiru natugaa abantu abatalina amagezi ngaabo lwaki yeewuunya gavumenti okujja naye banga tetukozeeko nakimanyako ebbanga lyonna Gashumba gy'abadde n'obusirusiru bwe bwayogereddemu ekyo bayibuli kyegaa nti basirusiru mmwe gye musiga tebannamu esooka kuvunda oluvannyuma neekolaki n'emeruka naye Gashumba alemeddwa okuvunda amera omulundi ogwokubiri ntegeeza ki byebigambo byajjayogera nga byakyana kito bwewabeera wakusizzaawo ebigambo by'amagezi bwalibadde okyuka n'oba ng'ate omeruse mu meruka empya naye akyavaamu ebigambo byekyana ekitebe ekisirusiru bitegeeza ekigashumba ekimutta ebbanga lyonna kizibu kyakutegeera kubanga obuganzi bwanoonya ku his excellency president sinnabutegeera abaffe ye bw'atunuulidde nti bamaze okubanga ddene nga weebali ng'abaana lwanda yamanya nti amawanga gasigadde tebakyaliwo makulu bya nuisance essente ze balina yeeganye nnyo ng'ekyo kugamba nti Museveni temuwanga ssente era mu gavumenti talina kirungi kyali agifunyeemu njagala okwebuuza Gashumba toli mulwanyi essente zolina ku gavumenti ya Museveni ezo ziwalangidde nadulinga gwe jjajja bwe yali alina essente olwedde nti sente muzifunye ku gavumenti ya Museveni ababiri mwenkanankana amaanyi goyogereramu nga gwe omunalwanda omuvandimwe omukulu yajja n'ekigambo buvandimwe nadulinga ayogereramu nga ate mulwanyi naye talina bubeezi maanyi oba nansabusa ensa yanjawulo nnyo bwebale nnyo bwe butegevu bwetunuulidde abaffe E6 zaffe mu ggwanga lyaffe zaabulira wa ezikuuma abaana n'obutegeevu bigambo ki biteekeddwa fuluma mu bantu Gashumba gy'ataakulira yakubuuza jakala Gashumba yagamba nti ataddewo essente eziwera obukadde 10 oba 5 ekimu ku bigambo ebyo obukadde 5 n'ekkumi nze yaŋŋambako 10 Haji Nadduli amulage ye bye yalina ng'olutalo terunatuuka ne Gashumba aleete taata we bye yalina mu ekyo ng'ekigambo kitegeeza nti ye eggwanga lino alisaddaakidde bingi okusinga kitaawo njagala okukubuuza jakala oyina ebigambo byonna byoyogera oba enteekateeka yonna byoyogera okuinsaitinga abantu balumba abavandimwe njagala Gashumba bwana olaba ka vidiyo kana yanukula ekibuuzo kino oweekitiibwa Nadduli eri akaanira yunivasite okumuddizibwa yawandiika ebbaluwa 12 eri his excellency president n'amulaajanya n'amutegeeza nti obukadde bwe obukoleredde naye obukadde bwange ekintu kye nnassaawo kiri kyalimu emyoyo ebiri be baana be twalanagana nabo mu nsiko kuba nti tebaafunye keeke egabanizibwa ku ggwanga lyaga ekyokubiskalashipu mbadde muziwa muziwadde banganda zammwe okusingira ddala mu baana balwabalwanyi skalashipu eziriiyo nenteekawo essomerero mu bukubiri mu kasente ke nnakola emyaka 15 nga nfuga disitulikiti nenzijjamu keeke yange nengiteekaawo naye ndayire mu linnya lya Katonda anziba teriiyo mulala yeggwe nnali kusabye okkirize otegere bulumi bwe ndimu onkwasa univasite yange ogimpe Museveni n'atwetoloza ebbanga ddene n'atabako kyonna kyakola univasite okakkanangaerimedde emikono gyakaterega of recent kwe kussaawo endagaano egezaako okujja tunulemu kateega nakkiriza nti banna ekituufu si kyange nenjaga mu nnyongere y'emyaka nsobole okutambula onfuna bulungi njagala okubuuza Gashumba nga statement njijja ku kitange gye yategeeza pulezidenti n'amugamba nti onnumizza kinene ng'ate mu gavumenti yo sirina kyenkulumizzaamu n'ekiki naye bwe nkutunuulira wajja na kaveera olwaliro ddayo na loole kubanga bwe yatuma oweekitiibwa kikyonkyo ng'atwali kwokero hawusi
namga nti njagala mbulize mkulu wangu oyo yansabye license njimuwe naye bwe namuwa license eyo esente agenda kuzijjawa esobola okuzimba university eyo okitibwa nabyo namugamba ebigambo bino byenjagala okutegeeza Gashumba namga nti bwe twali mu nsiko gye twajja era gye twava tewalina kwantu konna ke wali olina kuyinza kuba muntu yenna ali mu nsiko namga nti mugetegeeze nti mutegedde bulungi okuva lwe yamutegeera n'essaawa ya leero bwe tuba tufaanagana naye okyeziriremu ekiriwo Haji Naduli bwasaba license yes president namubuuza nti sente ono azijjawo yamuddamu atya yamugambye ebigambo bino nti bwe twali mu nsiko 1996 tewalinaawo busobozi bwonna bukwata kintu kyonna kiwa muki muntu yenna muntu yenna bakusondera naye bwe twakulayiza mu 1996 ne bakukwasa Fountain of Honor wasobola okubaako byolagire gundi mwombyo nkikumi gundi muzimbire wano kino mukikole bwe muti nange bw'onompa license yange bwe bufuna amaanyi banka zonna bwe ziri zijja sobola okumpola essente n'amaanyi ge gamu ge wakozesa nga okwasiddwa obuyinza nawe okubaako byolagira okusobola okutambula mu maanyi ge gamu g'oyisiddemu ate okulemesa ekyange kye nnina singa wali mu nsiko wali kiremeserezaawa nga nabikola namugamba nti wajja nakaveera nkutegeeza his excellency president naye olwali bwe munaaba musiibula ate mugenze na loole lwaki ate ffe Gashumba ng'oyagala otunuulira ekintu ekyo njagala okizzeeyo mu buufu ng'okyajegera n'ebigambo bya kijjajjaabwe yali omugagga njagala okukutegeeza nti ebintu byawule amagezi okuba amangi kitegeeza mukisa gwa muntu okuba omuyivu tekitegeeza mukisa balooya wetuli bangi ngengatta okuba lwe yamala okusoma yakazi kutulaasa tafunanga kikyategeera kukola nga looya badokita bangi sasa natula wansi kuba mpiso naye nga yasoma naye ate bangi abatasomye ng'emikisa gyabwe gyabawandiikibwako okuba obulungi okusinga ate abayivu temubiraba omukisa gwawule mu kujejembera ku famire endala n'okutegeeza ebigambo bitali mu makulu omanye nti ate bangi abafiiddwa ku lw'eggwanga lyabwe nga baali badde bagagga ekisingawo naye nga tebasobola kwetunda ye famire eno gwe gy'ovudde n'ogamba nti jjajjaawe yali mugagga era nabbi omutegeeza ebigambo byebimu nti sente zetwogerako tezivudde mu gavumenti eno n'otuuka ku elementi eyeerabira nti ebigambo byonna obyogedde era n'obissaawo naye afuga mu ki munnalwanda munnammwe muvandimwe munnammwe wali badde obyogera nga mulango yafuga oba omuganda tewalisobodde kubifulumya mukamwako kale bwe nkulabidde nti ebbanga lyonna oli mutobuto naye njagala okukutegeeza ebigambo byembadde nkutegeeza nti byo naakawogerako kimu nabagamba mu episode ine mbagamba nti bavandi mwemmwe muzimbe omukwano mu biseera bino ebisembayo ekisanja kuna mukyezo kino ekyayita ne sikiwalingiyo future muzze mulimba abantu ke kaseera okugyawo okulimba okwo mulimbulwe ebintu ebyo kye nategeeza Gashumba mu mutandikwa nzize kugombolawo bigambo byozzaoteekawo ebyekyana ekito ate nga tebizimba n'okyusa ekigambo ekigamba nti ffe tuteekawo ekigambo ekigamba nti genocide ebigambo byammwe ne Museveni byo tebiyita genocide kituufu byo tebikoozi nga genocide eri baganda kulwerwanira kwekutula ku ggwanga Uganda oba bwe mutulaba mutulabira ddala nga twafuuka mputte nga muyise mu bwakabaka ne mubuttirira ne muyita mu baganda bangi ebikojogo nga bamayanja bemuwa ebifo abo ba atone jeno bangi bemuwadde ebifo naye nga mputte eri obwakabaka bwaffe mputte eri eggwanga Uganda muyise mu abo mutegeeze nga mulaga abaganda ffenna twasiriwala nakugamba his excellency president abaganda tuzze tuttibwa kuva ku mirembe gy'abazungu era nakubuuza nti watussa ku listi nze ne kitange wakifumamu ddi nti abaganda abategeevu baliba baweddeyo wammanyako okujja kwange kuba nze sebalamu bategeevu oba bagunjufu naye ate akatono ke mmanyi mbanjagala nka sharing nkakase nti wali ensobi tuteetaaga tutambulire mu nsobi eyo lwaki mwefudde abagezi abasembayo n'otuuka ku elementi egamba kijjajjawo yali mugagga obyogera n'obagamba nti tujja kwerwanako era n'otegeeza banno ku ssimu gye mwanyumizzaamu ne kaganziko oba kakwanoko oba kaki n'okategeeza nti tegeeza n'abasigadde bannyinaffe ne baganda baffe nti abanalwanda tuli beetege temugezaako tusoka temumanyi kye mugiko wabadde weesigamanyi kyago kubanga okimanyi omuvandimwe munnammwe yafuga lwaki temussaawo magezi bayibuli gega nti amagezi mu lutalo gasinga ebyokulwanyisa byonna naye akagambo kano ka bayibuli kennyini kenjagala okukuddizaako yagamba etya nti mazima ddala buli lukoba ku ndingidi
n'okuvuga lwa kwalo bitabu ya Suleiman. Gwe bw'okitunuulira nti ojja kuba nti oli w'amaanyi olwaliro nga bw'ogalina kitaawe nkusaasira nti obukulembeze obuliddako buli babusoma kirala. Naye nabeekisa obutaba mu nsobi ng'ezo zigenda kuleeta kintu kino. Nakusomesa mu episode yeta neggamba nti abanalwanda abatuusi abahutu abo bannansango mu kigambo Rwanda gye bakola ki? Naye mmwe abatuusi abatambuze ba patriotists mwava Ethiopia nga muva mu kigambo Queen of Sheba nemba nnyonyo n'eri gye babayita abajoba ne mujja nga mutambula nga mwetuula amawanga naye nga buli ggwanga limutuukamu mwogera olulimi olwe mba musanze mu kitundu ekyo ne mujja nga mutinaatina mpaka mwatuuka mu kigambo Rwanda ne musangayo abahutu abaayo bannansangwa mmwe abatuusi naye ng'omusaayi gwammwe ate gulimu ekiyisirayiri ogutali mu bali bannansangwa abalimi abali e Rwanda. Naye His Excellency bwe yamala okuwangula mu 1986 yakitunuulira nga ayagala okukola counterpart nti abaganda still bangi newankubadde abafudde mu ntalo n'enkozesa taddeuzi zabalakwena ono gundi simanya koni bana basigadde yitongwa n'abasigalidde abantu nti abaateekawo balese entalotalo okukuuma abaganda nga balinga ngaabali mu ntalo naye nga tuli mu saako etwetoloze entalo zammwe okwagala okukendeeza amaanyi g'abaganda. Museveni yakola ekintu kino n'akwata baganda be abajja ne basibira mu Teeso n'abakalamojja abali ku saidi yeri kubanga abo bonna bannalwanda pure 91 abalina omusaayi gw'ekiyisirayiri abalonda buno obuto obulinga ng'obubuzi bwe yabawa emmundu bannayuganda tebasooka kitegeererawo lwaki Museveni yakwata emmundu n'aziwa abantu bali yali abawadde nga counterpart nti singa bano bagezeo okuleetako olutalo ayina amagye agakutte emmundu agasobola okumulwanyisako nga gamuviira ddala mu Eastern okusobola okudda okwenganga abaganda naye abasinga yateekerawo omutego ogugamba gutya nti nabawa emmundu ezo basobole okukuuma ebisolo byabwe baali tebabibba biseera biri nga lakwena gy'ali ne batabba nsolo ezo nga buganda weri n'enfuga y'obwakabaka nga twabategera wabewe emmundu mu capacity ki okukuuma ensolo ezikulemye emmundu ezo kubanga zibeerawo okuyamba abantu baffe obutattibwa mu nsi za gye batuttamu olwaleero mpulira n'olaga nti embeera we yali eringezze mu nteeko nti mukati mutandise okwesiba era n'okutegera weekuli n'oyisa etteeka nti emmundu ezo bazikomyewo lwaki abaganda tebazirina? Gashimbo recent yeewaana balina amaanyi gaaki ga mmundu nkutegeeza nti emmundu terina kyeri ku muntu nga yeekyayo it is impossible muzimbe magezi n'okussaawo omukwano gwendo tutambuza mbuuza abakalamojja baali baweebwa emmundu mu capacity ki? Abaana baganda bangi bafudde Gashimbo tannava mu statement yeetonda ku lw'ebyo tannavayo ku statement egamba ku basiraamu abattibwa tannava mu statement egamba ku bannaddiini abasigadde nga bishop we yafa archbishop onani yes ate abulukidde munze nga bwe nabategeeza nti bannaye mwekisa ensonga nga bweri abaganda obunyiivu bwe baliko si baganda bokka bannayuganda abasinga obungi bamanyi abanalwanda we bali nembawo ekyokulabirako ekisembayo abanalwanda ababadde mu northern region mu areas mwaze zaavaamu entalo za koni bangi baagenda okudda bannanyi ebifo ba aboriginals abalango n'abacyoli nga bano bazze era bakitegeera nti banafuiziddwa nnyo tebalina ssente naye eyo vast land tusobola ogikozesa tupangise ku mataka gaabwe abanalwanda ne bava eno ne bapangisa mu northern region akabasawo kabadde buli munalwanda we yateeka oluba yagamba nga aboligini oli okuva lwe yamusasula ssente ez'obupangisa nti wano nagulawo wange nayaga nti bwe gutyo bwe guli baatandika okukuba abanalwanda omu ku omu nga bamu babookera mu busiisira bwabwe ne bakizuula ebimotoka byali ebisukka 12,000 bye bassaawo wano byayitanga ku luguudo lwaffe luno naye nga twebuuza ebimotoka ebyo birimu ki ate omu ku boyi yatutegeeza nti ebimotoka ebyo mulabe bitambula ekiro bitambuza nte z'abanalwanda kubajja eri mwali muzzemu okulya saga yonna eri mu northern region nti omunalwanda bamukubye kubanga baabajjayo ne babazza ewaabwe Museveni yafaayo kinene obafu ne wabeera ebyo mubikola tetubiraba mpulira omuganda atule ku buyinza batunuulire mu bujegava obwomu bwe mutuyisizzaamu ne mutulaga nti tulina kye tuli ng'ate mutulaga nti tuli babisi tutunule butunuzi mpulira mbalayirira muzimbe omukwano singa guno abalima mu kisanja kino nkiddemu Gashumba kiwagambye nti nkuma genocide gwe kyakulemye otutegeera
ne his ex as the president kutegeza ebigambo bino mulujjudde otaliye mukasi kabikonna bwe muna sigalanga mugugubidde mungugubira yemu genocide gye mungamba mweke nyini mugendo tekawo genocide eyo Kristo yategeza abana ba Yerusalemu ebigambo bino oluvannyuma lw'okumukomerera ne bakaba nnyo abala ne bajagala ne bagamba nti kikoleddwa ekintu kino si kituufu abatali mu nsonga eyo yabazingira wamu nayaga nti mwabana ba Yerusalemu kibaziziddwako okunkaabira njagala bategeeza nti munkaabira mwekaabire mwekka yali ategeeza ki yali amaze tunuya kabasa kebayolekedde abatategeera bulungi bwe yali azze nabo mpulira olwaleero papa kyava e Roma aba mu Yerusalemu tewali nammwe bwe munaava mu buyinza mu nkola yeemu nga temuzimbe mukwano nazimanya ne Saalumanya nga musirikidde gye muli oba lijja omukulembeze nga bwakiruyi ng'ate ayagala okwesasuza muteekwa okukomba ku erima ndayira mu linnya lya Katonda buli munalwanda wali ajja kukomba ku erima lwaki temutereeza bintu bino twassaawo omusomo wano nga tusonda ensimbi ez'abalange n'abambejja naye kyanneewuunyisa nnyo abanalwanda abaasinzira e Rwanda ng'ate ba tuufu ne bagamba nti jakana nadduga shumba oyo alina by'anoonya bibye tukulidde mu buganda teriyo lyatusosodde yadde n'ogu naye simanyi kitirwadde kikyayingira mu gashumba oyo ateekwa okuba alina kyagoba nga munda ye kennyini nga either counterpart bebe lwe bamuliseemu ate kawutalo wakati waffe n'abamawanga waliwo amuli emabega ebigambo byebantegeeza ne bampeeza emitwalo 50 omuweza emitwalo 30 naga nti zimba obuganda kubanga bwe butukozizza banaluwanda pure 911 lwaki gashumba gwovayo mu bujagalavu bwotyo lwaki his ex is the president gwomu bwati gwavuddeyo okujagalaza abantu abanaluwanda nabategeeza bajjano mwaka gwolwenda mu ogumu buganda yabasembeza netabasosola nemutafuna damage yonna eva ku kigambo buganda nabasomesa ne babawa ebusiro babawa engoma n'ekyaggwe mulundireko awataali ensobi yonna amataka ago abali engoma tebaliyo kankakanya nikulira ku lw'abasigadde gyebali webale nnyo muganda ki yali abasose buli wamu webali webatuula baatuulawo lwaki ate ggwe mukama waabwe nga Museveni yajja n'obasanga nga wafuna n'omukisa ogusobola okubateeka mu konsitituushoni lwaki ate mwe muvuddeyo ku bigambo bino nga ate mugamba nti ffe tutaddewo obusosoze empisa zammwe temuzimanyi mpulira mugezeko okuzimba ebitegeerekeka nga bategeeza obote nti ennyumba agizimbye ku lwazi bwe yeebagadde n'abaganda ate era n'okutegeeza kyenjagala obategeeza nti ayimiridde ku mugongo gwa njovu Museveni ebbanga lino badde ku mugongo gwa njovu w'abaganda okukubaako ate era n'ennyumba badde wagizimba ku lwazi naye togezaako okutunuulira ensonga nga gw'ogenda otega baluti egenda okkuba olwazi olwo n'okusaanyawo enjovu tolowooza nti baluti bwe banagitegeera nti gwali mu kugitega tebajja kukyusa buufu obwo okulwanyisa baluti eyo mazima kale gashumba bwe nkutunuulira togwana kuva mu kigambo sule kubanga wakaafuwala dda ekyokubiri kyenjagala otutegeeza abanalwanda abasigalidde mweka nnyini abategedde ebigambo bye mbagamba n'abavuddemu nga mukigeera nti ebigambo bye mbagamba si bya busosoze mugezeeko okuteekawo ekiwandiiko nnamutaika ekiwoninga gashumba oyo nti ebigambo byavaamu ye kennyini y'asooka ffe naye ekigambo kino kitegeeza his ex is the president wamu ne gashumba Frank temugezaako pimira mpagi mu kibira eyo nsubi nnene temupimira mpagi mukibira gwe nga ovudde onoogenda mukibira onoga nti akasiisira kange okusinza bwe kanaaweeyinga empagi eno yentuufu ojja gituukamu nga eitha si ntuufu nga ya wansi ng'olina kumenya kasiisira ako kakkane kasobole kawanika empagi eyo kyetegeeza kyeki obutapimira mpagi mukibira topima ntegera y'abaganda nti ekoma wano ekyo kyesonyiwe ebbanga ly'emyaka 34 akasembayo kenjagala mbagambe ku bitono ennyo bye mbateekaku wano byesaagala kuteekao kubanga ebyo ebikwatagana ku Museveni bingi nga weeri mu nnoosi nga bakamala okulwana otalwe kapala byongo namugamba nti nkwegayiridde nga otalwe luwedde jangu e Buganda onkuwe ekifo ogezeeko okunwanyisiza abaganda Bishop Andama namugamba nti sijja kukkiriza byoŋŋamba abantu baffe bafudde emyaka 20 lwa nsonga y'obote kuba nti yalumba abaganda ate ompita nkwegatte ku nzi gyembeere n'awaawo nga nnwanyisa baganda tugenda kubeera mu ntalo zadde zitagenda kukoma Bishop Andama
najemele chego cha his excellency president ufuna bulungi ufuna mwamano kujemele vigambele vyo na ye family ya patie vijawa ye wechitiba archbishop ya kafa gutuwa yugira kumu uwezo mulungi Cyprian Kizitolo anga dala mbali kumeze mune tata anga mgambi kubanga niye muteka kuchikolo wabayu wa amagezi kusaidie mhm na mganti nina kule tulu amagezi aga kuli mnautari msosoze madini na inga kubwa msidamu uchiko rangi robo obuzinganze bishop mkutadeko nga gusini advisor jendi mbaba kumere amuteke izevi gambe vyo mtituwa bademo samitiza pese tuwe munga ba bishop wabakula ikulu nga ye gwanga Uganda mwenafu ya vudemo evi gambo vino na yaba gani teke duo kwekisa ntege na yaba antuwa abu batu wagaliza butuwa na kututa mpulida na mganti ate kutia na mganti utuwa bademo mkulu munange ya ntege izevi gambo vino bishop andam nanganti utawe tuwa kavamu nange chankugine chukwe ate munafe mkulu munafe mchifuja kuteka uwe vigambe bituzimba ya mpise kudia kuruwa nisabaganda na ina mnyonyo dee vigambe mbo banyo nila kuhu episode mpulida abafe vigambe hivyo mbibijabi wena mbaganda mtu tunulide tuba la mochi mbosiru gashumba agamba nchi orukisa lwe mulina right on Uganda ngaba ganda lwe valina nga baba vandimwe omuchiga lwalina na buli omuru lwalina nga kikatiriza nti jakana naduli ne kitaawo Haji Honorable Haji Abdul Naduli mwemuulira nti mu Uganda mujina ko share neno kusinga bo ebigambo ebyo bize bitya bo biwulira ayagala kuntegeza nti okuingira mchana mukago okulwana chechaba wenkizo ebafula nti baina siteke kugwanga Uganda nti bo baina olukisa lwerumu nabasigadde emabega kawe yali awandika ka episode ke ya gama nti mukyasobola tujja tulinga nga bola black americans abali mu America kitufu ne tunulira gashumba nti mubofu wavu lwansongemu gashumba kwa tuterekawo musango gugaba abanalwanda wano newe ba United Nation inga jeri mute kwa kutamba ne mugenda musimu mutekeduwa kubera olw'empisa za mwembi ze mtusiza kugwanga Uganda abaffe tetwetaga United Nations ekintu kiri kimu necessity does not know law mbobo ulira nti ddala oli wawano ngira ne right olina kuba na zezimu keeping amaisha gago geweisamu mpulira sitaka kugamba kigambo kirala santi aba black americans abali eri njagala otegere ebigambo biku incident sibiri kyenda musanvu abawarabu mu Saudi Arabia batika ba Nigeria okubajjayo ne babatwala Nigeria nti gye babanga babuli mu slave trade ne bagenda mu warabu kamfuna bulungi Saudi Arabia yagana okuwaba duga babali mu warabu bali obaga amanti bano batuze ba wano banansangwa negana era Saudi Arabia munsi yonna kyekifo ekitagaba kyetuyita butuuze mu ggwanga lyabwe babatikka ne batwale Nigeria pulezidenti yabagamba we Nigeria n'agamba nti seetagana nyonyiyo kubaako nmuyango guggulibwa ensonga gye butisiddemu abaddugavu okujja e Nigeria mwasose tuweza kiwandiko wawe mwabajje mugenda okubazza n'olulimi kino bagenda okwogera bamanyira Warabu bali ku generations ya bantu munana ku 15 bali Saudi boleteba offsprings bagenda kubera obatya mpulira bamanyidde ddungu Nigeria malungu gafate malala nabaga nti abantu mbatike mbaze Saudi Arabia wa incident yeki jenjaga utegeza gashumba ere fana gana ni nsonga yemu neri kubaduga babali mu America teri iyo baluwa yo naje tuwa wandika muzungu kuja wano kuteka u slave trade na kuwata abadu gavu na abatu wale Saudi na kuwata abadu gavu baje naje na abatu wale mu Amerika beba atu chima ni watu teka yeri baina gumi ya chizibu echo nti beba kule enso vyeyo olugeru gana luku gamba nti azale chibia chikulachi achuongerida olugeru utambulida na yenzi jaya mwemu abavandi mwaga shumba elina trusi nti muri batambuze mwajja munonya muddo okunonya kwa mwoko muddo ntuwa wabu boda muwano techategeza nti tuwaba yita nti tuwaje wamu nti wakula kwa havosko eyebale ita wano echutachitegera ngaba Amerika wabachi mabasile ngaba yes yewa bata putama amateeka nawe vyo kulabi lakibi vye chane chito ndabia dranti mugwago wavu mazima
namuteka mu episode yeje namutegeza ke kigambo kya bavandi bane mubuza nti bichichu sempisa kichuso buwangwa bwammwe obanedde mengest mali mbwa amalo kuba emperor head sase na mujjako wakabaka bisatu nsanvu munana bwe bali wali yatika buli munti yenne yali mu musaigo ekiyoba na muze isirayiri kubutaka kubanga kye kika kyabwe Sulemani yava mu isirayiri bwe baza mu Queen of Sheba ene Ethiopia bwali bukojja tebali yeri bakabaka bisatu nsanvu munana yabatika n'abazayeri kikolweri gojejemba ku myaka 10 anaje mugenda okweza obuweza nga mulina amanyi ne mundu muzirina mpulira empires nyingi zibaddewo ne zigwa abaffe empire ezo Uganda ezenkana ngoli osinga bayita la magezi ngoli osinga taka amagezi ngoli osinga bungeza empire gye yakola nga n'olwayo bungeza ogigamba nti lyali ke koloni ya Roma kigirumu kama lobu kamazi gwe bovamu ebikya nekitebiringa ebyo notatula kutema okutunulira disputes eziri mu ggwanga lyaffe tuzijjawo zitya nga atomeza ebiwawaatiro bwe sikuyita mbuda nkuyite ki mpulira fetweta genocide noyogera ebyekyane kito babanga ddala balina amaanyi basigale mu neeyisa y'emu byembagambe bwe mbanga nnimba negye ndibandi nga abandi bwe mumaze okunzijjawo nkakasa nti muteekwa kubirowoozaako muli ejjusa kulwa ekigambo kye mukola naye mulekeraawo tusoka ng'abaganda nkiddamu mulekeraawo tusoka ng'abamawanga tumanye gye mwava gashumba n'okubeetikokkere nti olinateekawo ensonga egamba nkooye buli kigambo lwefugi nga kiva mu ggwanga ly'e Rwanda nkooye lwefugi ekigambo ekiva mu South Sudan nkooye lwefugi nga kiva mu Kenya eggwanga lisoke lyetereezeemu naye tutikka buli muntu yenna ava mu nsi ezaasokaddeyo ewaabwe mpulira naawe ayogera oluganda nga wazaalibwa wano oluganda terukyusa kikula kyo nasoma anthropology ennyo ne mutegera n'ebika byammwe mbimanyi mpulira obutannimba mu yadde akasa nye baweetabika ng'oli munnalwanda nnyo ng'olimu omusayi gw'ekinankole nkwawula ne boba munnalwanda ng'olimu omusayi gw'ekitolo nkwawula wadde gwa bunyolo mbamanyi teri ayinza kunnimba mawanga wano ekyo nakitwaira emyaka mukaaga experience mbategeera okuva ku bigere byammwe bwe byayawula ensako zammwe ez'ebigere okuva mu kifuba kyammwe muwona ebiseera okuva mu kiwato kyammwe enkuba yaakyo lwaki mba ne figa 6 amakudde n'ebisigalidde mbyawula ne bwe ŋŋenda mu tteeso ng'omusayi mutwala niwo omusayi gw'ekiteeso nkugaa nti oyo muteeso naye atalimu ogw'ekikakwa mbamanyi entobeka yammwe ey'ensusu mbategeere ekikula kyammwe eky'obutonde gashumba muzimbe buzimbi magezi nesaga ate mutusoke ogaye nti otegeera nnyo otegeera biki biki byotegeera obitegeeza ensi mpulira gw'ategeera gw'ovaamu ebyo aa obusi bwe bayita obutegeevu kale nsaba edduwene mu kusembayo okwange nti byonna ebitukolebwako n'ebiteekeddwateekeddwa tukolebwako kiriba kikolema eri bannayuganda bonna most especially abaganda nga batutidde mu nzito ey'ekyana ekitonga eyo ne musirika busirisi kiriba kikolemo gye muli naye abo babagala tutakolinga nga bagala nti bayitamu ffe nga fa boogera ennyo Museveni yamanyako ddi okubeerawo kwange nti ndizaalibwa ng'alina ennadduli enkwe nnyingi ze baakola okwagala okumutta nga ye kennyini yataddeko omukono oyo ayagala tuddeko ebyo tandike kwogera batandike okugaa ntitulwanire ebyo mpulira mutubaleemu amagezi agagwanidde nsaba katonda ebbanga lyonna enkwe zaagala okuteekebwako kuffe ne famire yaffe okufa kwaffe sikyalibadde ekikulu ng'oli bwe yagamba gwe bayita Jones mu mwaka w'1914 yagamba nti mazima ddala okufa saali kitutenga ekikulu era sitya kufa naye obweraliikirivu bwange bwali bumu nti neeraliikidde nti okufa kwange naye ate okuleka chapusi kubanga chapusi yamuwoomera okukamala naye ye tiyatya nakufa yeeraliikirira chapusi ng'agirese mpulira nange njagala obategeeza kyekimu nti okufa kwange tekyalibadde kyamakulu kubanga ensi egula mirambo nga bwe batera okukyogera naye okugenda kwaffe ne tusigala nga tutunuliddwa nga batalina makulu olw'ebigambo bye tusisawo ne bagamba nti ate ffe tuleeta genocide kumwe gwezenge gashumba n'ovaamu ebigambo by'ekyana ekitonga ebyo otegeera ki kyenjagala oteeke ku mmeeza olage argument yo nga yakiyivu
mpulira mbuwe unyate yabwe jakana tenga mtema ni mwani na duinga temu yifu wakufa mwe bigambo ungehebio kwata episode zizo na ozitee kao ondagawe ndete la chigambo jeno saidi mwanku vya maulire nenebuza maulire njagala yochi mpulira koti weziri mwani de maulire abaganda bote balaba singate kubadde kusonda kwa balanga naba mbeje kuna kubali mkusonda nali sabi haba ntune basa ondo busenge nze nengisi gula unza kenjini ya musango kumbu umwana mulenzi oyo kubango tute obwongo bubula bikabuli nganga bubula bubwe chisa semazige chisa stali na mmakuru ya de mkulia nali mkudeko musango bigambo vya jembira mwe vya chane chito nengu forcing okutambula na yebo ndi wangulo musango kukashuma ngati mbadde muche kubidida mbandi sababa ganda badembo sonde sente zezimo tuwabomu sango kwe kukutula kwa kugwanga limu kubange ntege ila tunimazo jipi mamu mwajia kwa kama nyinga mwagala kunyebu waka baka kwa hivu ganda amanyi gugajia waka shumbo munaku umungu sere no gamba ntitulina amanyi mugeze kwa tulumba ne mujanga muweze mwani gashumba no vamo hivi gamba hivyo bete bie ta genocide jakana nabili nishitafu ya tuweta genocide no tukano kumuza government washte kwa tabantu wabali ingaba abajega government yekwatenze ne gwanga tunulenga tunabwe tonti bakutemtani wanna duli kubanga baddayo gera kuchino ne kino ebi ku judicial notes nti birabika kichi anjogere chitali wonga tichirabika ngolira katunda ba mpero mukisa abazima ibigambe ebyo tebyongerwa ako tusaba natabadde gashunga nawo because se bulungi kubanga ekituteesa o programu zingi jakada wakola argument wobo ina counter argument nao owe bwe ntebe ye mno muzindalo gwache obudde bwe bumu okusobola okwogera gwe kyolowooza.